enjuba egenze okuvaayo nga naffe tuli bataka ku nguudo ezingira ekibuga Kampala n'ezituuka ku kisaawe Namboole okuli Jinja Road ne Masaka Road. Kyokka nga wadde embeera ebadde nzikakkamu, enguudo zibadde zikwatidde emmotoka omubadde abawagizi abattiimu z'amasaza gombi. Zigenze okwera saawa bbiri ez'okunkya ng'abamu ku bawagizi abatonotono batuuse Namboole abaakedde. Abamu ku bawagizi olutuuse Namboole ku kisaawe ne bagaanibwa okuyingira mu kisaawe olw'omulyango gwe batuukiddeko nga si gwe badde balina okuyingiriramu. Wamagwa ababoda boda batandise okukola nga bwe babavuga okubatwala ku mulyango gwe babadde balina okuyingiriramu. Obudde gye bukomye okweyongera n'akalippagano k'ebidduka gye kakomye okukwatirira era ng'abagoba ba boda boda n'abasaabaze balabiddwako nga bakonkomadde era ng'abasirikale ba poliisi y'oku nguudo bakoze obutaweera okutaasa embeera. Wana bagoba ba taxi n'aba boda boda bagamba tebakoze nga bulijjo olw'akalippagano k'ebidduka akabadde akangi ate nga n'abamu ku bawagizi bapangisiza emmotoka mwe batambulidde tebaalinnye za lukale. Olw'embeera eno twaliziddwa okutuukako mu paaka za takisi omuli siteegi ezigenda Ebuddu n'Ekyaggwe nga mu paaka empya tusanze abagoba ba takisi beebase nga balala bali mu kukaayana kwani agenda okuwangula ekikopo omwaka guno. Buddu ye saddaaka eya leero tugenda kulabisa. Leero bali mu ekisaawe akaleeta kakedde kutonnyayo. Nako kabadde kapulaaninge. Kyaggwe gyeyo. Betwogeddeko nabo batwegezezza nti abasaabaze babadde bamuswaba era nga babalinze ng'omupiira guno guwedde. We tukoledde guli lino nga poliisi y'oku nguudo etegeezezza nti ebyentambula okutwaliza awamu bibadde birungi. Moses Junju, BBS Terefayina.